our history. Kyokola, kola mangu. Katonda ngakuise okubulira enjiri. Katonda ngakuise okuba ku kyokola. Oba olina project gy'oyagala okukola. Gikole. Oba kuwasa wasa. Oba kuzaala baana. Zaala bino ebyolugwe. Business gitandikeko. Tolinda gandi sente ziriwera. Sente ziriwera. Tezijja kuwera. Gwe kyokola. Kola mangu. Waa olw'ekiseera Katonda kyatuwadde nnaku zino. Kye tukola, kyo tukikole n'okwagala. Tukikole nga tumanyi nti Katonda atuyise okumuweereza. Kye tusaba bannayuganda ffenna okulaba nti tukola nga bagamba nti okutambula kulaba okudda kukola tuleme kulaba bulabi ngaera baboogera twalaba ekino tuleme kunyumya bugenyi naye ffe twabategeeza abantu kyabange kye tugenze waliwo ekibaddeweki our history.